Omukunja Atassera ne King Sheebah we omukubo yandisigali kata bitabuse abawala bekata bagamba nti Mukunja Atassera baagala musigaza. King Sheebah agambye tagenda kuddamu akuyimbira Mukunja. Byonna mbirese olunaku lwaleero. Mawulire siga ssanyu era we twogereranga ennaku nnyingi nnyo mu kampu eyo nga bwogezaako okubanga otugobera. Ngenda kubikuwa maaso awo naye nga njagala okusooka nkusabe video eno sooka ogimpere like ate atubere nga tutambula. Mawulire siga ssanyu olunaku olwaleero. Kakati njagala okujjukiza Shadik Properties and Consultants abatunzi b'ettaka abasangibwa wali e Kawanda. Bano bakugamba balina ploti okuva kakadde kamu osooka okubanga ogendayo anoba ng'ozifuna. Kakati omukulu yangambye nti abalina estate empya gye wandyetaaze okubanga anaawe atulaba ogenda ofuneko okuva ku millions 5 eryawo Kawanda. Jessica boda kanusu 10 okutuka estate wedu. So omukulu yangambye abantu bagambye nti awe babagala ensonga z'ettaka, babagala okugoba ku byapa, babagala ennyumba ewedde, babagala ennyumba okubanga bagitunda. Omukulu yazze kubanga abimali nambo eryawo ku screen oso okubanga omukubirako ati ne tubanga tutambulira ddala aku page emu. Awo wennyini njagala kujjukiza Haji Miti anga onono ye amusomi era alombeddwa. Byonna ebizibu byoyina aso okubanga akukwasaganya. So naye namba eri awo ku screen osobola okubanga naye omunyigamu kasimu ate obulamu ne butambulira ddala wamu. Kati anjala kutumira agwe wenna atulaba yonna gy'osinza okutaba. Njagala kugamba nti nkwagala nnyo era we bali kubanga osalawo ne werekereza byonna anobanga otulaba. Nja kutumira director Kaguje anteekayo okulaba ng'ensonga zino azikuweereza omwami Ismael Kabaka Sasha vibes wange ensonga zino naye azikwasaganya mu ngeri emu oba endala. Nobanga ekifaananyi kino akikutuukako yonna gy'osinza okuba ng'otulaba. Nja kutumira promoter Sauda kyali wange oyo nokati agwewena ayagala music promotion osobola okubanga naye mukonako ebintu ebyo abimalanga. So naye mwekwate ku social media wali a promoter Sauda Uganda asobola kubanga obasa ekyo sokukonako enamba nembanga njikwa gwe ali mu category y'okuyimba gwe nayagala eby'okuinfluencinga omukulu oyo naye awali nnyo okulabanga ensonga ezo azikwasaganya. Ebuba litabusse, ebuba litabusse kata. Yes, King Sheebah no Mukunja Atassera kyaddaaki Embeera eri mu nkambi eyo si nnungi oluvannyuma lw'olunaku lw'eggulo. Omukunja Atassera abafaani abakyala okubanga baamusazeeko ne babaako ebintu byebadde bamukola okuwakana nga omukulu King waffe abyo atebimulese kye kimu. Nja kutandika n'emboozi ya King Sheebah n'Omukunja Atassera olw'ensonga ababiri bano mu lugendo lwabwe luno lwekkata mu mbeera ey'okulukutuusaako n'okuwa ebyo by'otamanyi ebifa mu nkambi. Olunaku olwabadde ekiro ekikeseza olwaleero Mukunja Atassera abafaani nga bogezaako okubanga obulaba. So abawala bazze nga bamaanyi nnyo era nga King waffe tekyamulese kye kimu. Wawezaako okubanga olaba akatambi ako King waffe alabikira ddala nga ye amunyiivu nnyo, alabikira ddala nga mutwakaavu. Naye abafaani bano abekkata nammwe temukisusa. Omuntu alina omuntu we, weebali, muzze, mwemoola, mwetiriboosa, munyirira ate ng'omusajja bambi naye osobola okumulaba nga ensonga egenda maaso yabadde naye agisiimye. Ne Mukunja, lekeraawo ebintu ebyo, lekeraawo. No, tosobola kukola kintu ekyo muno ngaali awo. Ne mwemusooke mulaba omusajja ono kati Mukunja gw'omu ku basajja abatwogezaako nti abasajja muli bajoozi naye ng'ate bonna si bajoozi. Gwe tosatuulaawo obwana ne butandika kulaba buno obuli emabega leadai wabula weyagadde. So ensonga bwezito bwe zaabadde era nga King waffe yawulidde obusungu ng'omukyala yenna era yabadde munyiivu era okukakkana ngenda kumukuwa owulire obusungu era gye yatuse n'okugamba nti nga nze nkuwa respect nga nkuwa ekitiibwa. Obuzibu avudde ku respect ate tumanyi oba respect yeno palaso gye yasaba alien skin eya King Sheebah tetunaba kugitegeera, tujja kumubuuza nga bakomeewo atuli respect ki gye yabadde ayogerako. Naye nga wengezaako okuba nga nkulaga awo yabadde n'atabukidde ddala, yabadde anyiize nga amubuuza lwaki bambi
Mukunja naye akusaidiye nja kujiddako, saagala kubanga tumunenya nnyo olw'ensonga. Abafaani bano boyina okubalaga love, oboyina okubalaga nti you're one of them. Oba oyina okubalaga anti abeebale kuwagira era nabe ky'oboyinza okukola. Kubanga obeerako nabo ne bakiringa ne bakusinapinga, abaagala okukwatako ne bakwata kwa ebiseera ebisinga bafaani baba balowooza nti ba superstar baabwe sibalinga bo ky'ovolaba bo bajja bambi wa musanga abaagala muwazi haga abaagala kumutunuulira nga olaba bubebe waane Mukunja. Abaagala kukutunuulire nga bwogezaako kubanga olaba era omukulu ye abyamuweddeko. Asobambi King naye atujja kumusaba kakanyo busungu era nga essaawa eno we njogerera kambikuwe ate njja kubanga nkuwa updates ezigenda okubanga aziddako habwezit. Yo musiguza aliwa yabadaga choyagala tara singa baba we mere na diwa ati ababaseka abo bonna baba babidambi enjogera kwa kuba mena ati wati wafu twali ye mere yokugira tamusabigero ginona so kwanga tufana nga Mukunja ati gede chichara ina kudam kola so kemtegeze nsonga ni banjoga ni banjoga. This is me King Sheebah. Yeah, ani akugamba baby onchawe, onde kao baby nkabe. No matter what I do, please I love you. This is me King Sheebah. Yeah, ani akugamba baby onchawe, onde kao baby nkabe. No matter what I do, please I love you. This is me King Sheebah. Yeah, ani akugamba baby onchawe, onde kao baby nkabe. No matter what I do, please I love you. This is me King Sheebah. Yeah, ani akugamba baby onchawe, onde kao baby nkabe. No matter what I do, please I love you. This is me King Sheebah. Yeah, ani akugamba baby onchawe, onde kao baby nkabe. No matter what I do, please I love you. This is me King Sheebah.